Oli ku Ugandan lifestyle, webali nnyo okuba ng'otugoberera nze wasomane. Muli mutya gye musinzirira. Webali akadde ke mutuwa, ne mutufollowinga, ne mukola omulimu gw'amaanyi. Tukwane bannaffe aba Rose Construction 0078847495. Bazimba bakuba pulaani z'amayumba n'ebirala. Amikono gyaffe tulina programu yaffe ey'olugendo olw'okukyeyo nga bulijjo tugibatuusaako weekly basis. Mwe tuba tutegeereza obulamu bwa bannaffe mmwe in addition yammwe bankuba kyeyo kugezaako kulambula ngeri gye mukola mirimu obulamu bwe muyitamu ne success sometimes ne difficulties emutuukako. Ntambulidde keno emukono Mukono Katosi Road ekyalo bangabe bakita Nsuube gye nzo okusisinkagana omu ku bakyala abaddeko ebweru nga mmwe abaliyo ng'addukanya emirimu kati ali Uganda atubuliremukko tubikola bino to inspire abagenda namwe abaliyo abalooza nti bikalubye mwongere okuguma abalooza nti bwe muli bwe basinga okuba wapi then abasuubira okudda wano bodda n'otandikira ku kikoza basinga mwena challenge y'okudda wano nga temanyi kyemuzzaako kale tugenda kuba tumiitinga omukyala atubulire biki byaddukanya n'ebirala. Okay.
Zena, omuleza kuyamba kwa kutikira olimbufumbo. Ya. Yeah. Wama nukutikira. Netuwe lao. Netuka, netuchankala na. Hawe natandika ugoba kubie ugende wetu. Mwabe lao, ni mchankala na. Singa kukuza, katingaza teka teko mfumbo miyaka kukubi mkupa kati. Chaki singa kusumbwa mfumbo chumalaba hati ane ale age. Sente weze yongena na makazi ve yongena. Kande mwako bakaudi li. Buja tu bakaudi li. Yuzi mwako ni bakaudi li. Sente vietu mkula. Aha. Sente kastaze yongena mfumbo. Hey. Na makazi ve yongena obu nje li bao. Obana yongena bano wanya. Bia nina kubabuli chimuchi bachigonda. Sente ya usali ya yongena funa sente. Yeah. Na kusembeza bajjawe. Aha. Ate wechi sibide omuntu abera ayagala bajjawe. Eh. Yeah. Naba bwana chibagambye. Sente uliwejja. Ngani ho kusesa mo yongera. Yeah. Ako katuka tufunuka sabaka fuji. Kati eruku yaso okutabula. Sente kuli nyambu fomo ga nyinji. Eh, no wins ne we yongera. Na suka. Yes. Oh, that's a point. Tene chava mkombwe. Natuchankana ne kale ne twaukana. The 12 growing as galenga taking a care of kids. Then I'm moving with my own life. Kids, kid. Kids too. Oh, not two. Yeah. Okay. No, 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 growing up. Ah, Kati. Why not I'm going to go because? Yeah. Already when I leave, anyway, I'm trying to cause me. Okay. But two times the kubufumbo ogo, nasoka nensu ulengoye, ngandi na etso bolo kuyongela ko kuzimba. Ezavana. Dimolo njyo mdesigninga abana. Era twafuna sente. Eziba koze kale wezitutusa. Netukole doka ya tero. Skale mchele bunga bichi. So sente weza yongere nnyo byone bine bituka ne bifa. Kwe kwa ukana ne tandika ebyange nganze. Wo maloka ukana nayo njagala otandikire. Wo zito kufuna ekitozi kidati kati ngenda bwe. Nina jenali nkolera. Ngendola wa mkwano gwanga agenze. Okay. Atenga tuwa sigara tuuliziganya nga afuna sente zuwe lako. Nga kola, na atenga afuna sente nyingi. Kali nande tena okumwe gomba, kuwa yali ainela chie kole deo, umyeze satu jari ya kagenda. Okay. Yeah. So na ngele ntandika. Now that's my idea. Yeah. Nenga mbaka angobe kupasporti. Ngende kewe kwele ndabe. Mbela. Yeah. Waiti ya mikono javani? Company mwena iti la bali wajita Engers Limited. Engers Limited? Ya. Yeah. Edia machi indie. Edia machi indie. Engers. Ya. Yeah. Ela wa mani nyo. Mute katiko kugenda? Ya. Yeah. Netugenda, bili kumina. Kasi kama kucha kugenda kwa. Mama nukutekeleza kugenda kwa ino beida. Hardships. Amidi so going. Chana banga chokutekatika ulichimu? Chantu alile miyeze biti. Okay. Okuva wana. Okuva wana eno. Ngomu uto mpia. Ngomu uto. Kale bali baka jigula uwe njazi. Chovula batuwa yangwa miyeze bila. Hava singa amano mkaga. Nefe faba jigula uwe njazi. Chitekeza waita antebe. Ya, yeah, naita antebe. Enyo niti ya kuti ya kumbunda sebu saa. Na uli na mjesika mungu nize ya matu neganuma. Matu? Eh, walua kakuita mwako na uli langa senyiga senyiga. Ocho? Na ina mana enchi manjira. So, otuka, otukina Saudi Arabia. Yeah. Otukina mchiku kisawudi. What was the situation around? It was okay. Boss wangendo nila mwude. Okay. Tugenda, yata tuwali wala na enchi sawe. Na ni mkatunde wakaiti Riyadh. Riyadh. Shia chungu ya chukulu. Ya, yeah, hile nari yao kumpi yao. Kumpi na echimba. Mm. Botu kima kama yao? Mm. Ambi ya siya leti wa kembira? Tuwa tike vila vo. Nga ngeri kampani jiyari mpya. Tuza tu. Obo kuji marketinga. Ne, ne, zine batu kama tugu ya bosi wa febila vo. Wagea nachi? Nagina na menfu. Bagaria? Ne, bagaria. Nangaruwa pinze. Newe natuka ne mpa bosi wa nge. Na alaganti tasimye, chanda gina onti nyezo kuna mobuze buje, uja maso. Boss cha tasima kukona? Omwarabu. Omchara omwami? Omchara. Bwewa wa boss omwami? Na omchara. Omchara yasima? Amevi ya gagani? Ya gakiriza na iba agateka unigamalao na uzawiti na beach. Bati okulio utuwa? Itimani. Nenga nzembia? Mbago kuhulia, wamaizo geri lidebo nina?
Na umami yali yako na abana ne bali yako oluvanyuma. Anti ebidiba bidawo nyirire. Kwaso wali okulaga ekizambo sokolye. Mm-hmm. Kati abantu abo ekyambe mvute kyakanga. Champe ekifaananyi nti omuntu aba akwagala n'ekyoba olesa yali asobola okukyagala. Naye we yakambuwala kale engeri gye yagakwatamu n'engeri gye yantunuulya nga mmwoye natyamu nti yali kafamire baali bakambwe. Tegaali mangi nnyo ebiwagu byali bisatu. Twalima. Gaina ga bwereere ate wafiirwa nnyo. Bade bayi wamusiga musatu omuwalabu n'azizanyiramu. Kati omuwalabu wasanga watomeka mu maka? Bali abantu mukaaga. Taata, maama n'abaana baabwe. Bakola ebiketi nga mirimu ki? Jonna kuba ennyumba yali ya floor bbiri. Naye ng'erina rooms zaali nnyingiko. Ne compound nga nnene. Emmotoka zaali tezinkwatako nnyo naye nga ndi mmeeti ogisimulako. Otandika okukola nabo ak'obugenyi bakakwamu nakumera? Enkeera nakolerawo. Omugenyi wange mweddewo. Natandikirawo scrubbing, enongoosa wansi, abaali ababitegeera. So administration ng'okola nabo? Natandika okukola nabo mu wiiki esooka eyo. Kale ekaluubirizaamu olulimi, omukazi ayitamanyi oluzungu bulungi n'emirimu egisinga jjuka naye sikiinaamu experience. Kati nga ebimu sibimanyi nga binyigamu okwokoza amadinisa ago, okwoza ebisenge bina tebyantambulira bulungi mu kusooka. Ogwo omwezi ogwasooka gwanyigamu nalumizibwamu omugongo, ekifuba. Ne ntuuka ne mmanya nti bw'onywa ku lemoni, bw'okola ku exercise wekka, otuuka mu bibiri ne gubeera nga okozesa. Nazuuka nga saawa 12 eddakiika 3 okwebaka nebaka nga saawa 4. Emisana wawukulangamu? Nawumulangamu kuba omukazi yali akola. Bw'omala ebyo ng'otuula? Nga ntuulamu naye wadda nga nfa okulandikawo omulimu nti nikesi waba akomye wansanga nkola. Kati nga manya obudde bwe bwakomerawo ansanga oredi. So waliwo ebintu bye tulina okuŋŋamba nti waba ebizibu waka tebakubuulanga? Maama waabwe ngawo bamanyi era babeeramu buligo, oli muddugavu, shagala oba mukyafu oba owunya, baatunaazanga buli ssaawa. Shagala liha hamamu, liha hamamu. Onaaba n'otuuka n'okimanyiira ez'embeera zaabwe. N'okusooka kyannuma nga ŋŋamba bansosola bwe batibwa si bantu. Nakaaba nako, naddako mu kisenge nzekka ne nkaaba, ne ndowooza tebinnyanguyire. Naye ne nguma kuba nalina kye nali nduubirirwa ate kyenna kye nali neetaaga. Batera okuba maama ssimu. Baakuwa essimu? Essimu baagindekera naye nga sikola nayo. Eya WhatsApp? Ya. Nga ngikwata mu half time. Nga mmaze emirimu naye ngikwata essimu yange naye mu rumu yange. Ssimu bo? Ssimu bo. Balina omuze okugamba nti baba waakomawo olina okutuuka emisinde n'ogenda musenge kyo? Kituufu. Naye ate sibonneera. Gwe babawo yatulangakawo naawe ng'otuddawo? Baba era wajja maama yamukolako. Nze kye nakolanga kubateera byakulya ku tebo bo ne beesaavinga naye bamala okulya nga nange ndyoka ndya ate nzekka mu ffumbiro. Costume? Tewatulanga nabo ku tebo? Tekyekerezebwa. Costume nze wakoleranga? Uniform. Nga walina okuba nayo? Nga n'omutwe ogubise. Ewamwe tebakyazanga nnyo bagenyi? Bakyazanga era nga nkola nnyo emirimu nga bagenyi we bali. Nawe omanya teri kwebaka. Paka saa 7, 6 n'omunaana. So abaana bakwanguza obulamu? Omwana omu yayitanjagaliraku ddala. Omuto yali asembayo. Ngawansonga? Yalayika teyansiima. Kuba ne we namukwatirako ku kyokulya nga nkijja mu microwave. Ekyokulya yakizira ne bakisula mu kasasi. Olwo bye yalya nga yabijjangawo? Yali mukulu myaka 6 ndozanga emu asobola okwetetenkanyiza neyefumbira naye mami we yamuteranga mu fridge ng'abugumyako obugumya nga waalya. Kalola emmere kuba anganya ebyokulya olwongalo zanya bifumbu. Yali olw'okuba ne mami alidde naye nga nze kyemuwadde nga bali tebalidde talya.
Chomwa denga badi de charia. Bam chende kabunji. Okay. So mwongi okubanga makola. Mwongi okufuna ebikulu okufuna. Bacha. Ebya makada abebira ko online. A company ngeri je twagenda ne company twa creating a group ya fe na abana abalala benali ngenze nabo. Okay. Muma kati go lugendo bwo twafuna muzi no songa za baba kutega chibatu. Banga baba sabiriza olusabiriza si wakuno. Kito fo basabiriza na ina lisi mwesembereza ate na lisi seka. Dende mchamu funa ina lisi mwemanyiza. Ate mukiswa mubira gwe na ina anti ato msaje la itakola nga abeda mwinju. Sandula. Yeah. Omuzigo no muri obisigadeka. Nga abera yo wagulu. Tafuka wansi. Baba ina mukamera ngati amchalawo. Nataya ya mu respect. Mchana yuko mkazi yali asinga sente nga asinga nokola so msaje na ino gonda. Sabe manya mnebe. Yali ya mwasa. Semani. Chidi onyisi za mwecho. Ngali kila kwe wakabuasi. Nga abera yo wagulu. Ya tambula ngako. Batya. Okwito osola. It's such. Kazi yali ayomba. Kazi yali ayomba. Ngabuli chimu chimu nyiza. Kulunga nyigida. Nze biyo kustulebi ebizitowa. Kale okoze amadinisa engeri gye yali agala okugoza mu nga tayina machines zimala. Naye nga ayagala ndikuleyo gana amadinisa agavaamu. Kati ng'olisitula. Noliteka wansi, nolioza, nolioza wansi. Ate nolisula weka, nolizayo. Katilumwa dinise oliampa bako, niligua. Ocho? Niligoma. Ndebila mteyatika nili ya goma wansi. Chari yao, chanyiyo mulimu. Teyari kusasuza? Then ino kunzi janjaba, wafalpea. Teyansa wasi. Narwala, elinyo, elinduma, uluba, nelizimba. Nenga mwega ilo kuntu wana mdua ilo nga tantu wala. Ina tuamala kuba ku company. Simu nezijayo ne contract ze watu signing. Sane mga abino mwa babi signing. Ati mwino tulabidira. Ati wana jayo contract. Nayomba nyo. Nayomba. Na kuba ku company. Koku office ze branch ze kuina Saudi. Mlebo ugila kona Na tantu wala mdua ilo. Nenga yagala temo msala guanga tanzijanja bise. Nengana. Kale twasikanga nnyo omuguwa mu bintu by'obulwadde ebyo era byanyiyo omulimu. Kubeera mu kkomawo wano nakomawo nga nkyali mulwadde ng'erinnyo kalo dikulalo lya bbeeyi n'ate nga yennyini yerwawo kumpa obujjanjabi mu bwangu. Kati kontrakiti wagimalako? Sagimalako. Ogikozeko bbanga ky'okuta? Nagikolako mwaka gumu ndoza n'emyezi ena kw'etaano. Myaka gumu n'emyezi ena kw'etaano. Ekikulemisa kuntu akityo kimala ko kibadde ki? Ekyannemesa nafunamu challenges nga ewaka nti 2019 nafiirwa maama wange. So kyannyigamu okwo nti n'embeera gye nali nkoleramu nga mpulira n'ekyayi. So ne nnemerako okukomawo nzike maami wange. Obasaba? Nabasaba ne bagaana ne nsaba kampani ne nzikiriza. N'odda? Bangamba weegulire tiketi. N'ogigula? Ne neegulira. Nodda nozeka. Nkomawo. Noddayo? Saddayo. Kuba bali tebali wenengere kunkyusa kiyumba ekyo. Okay. So ne ngamba kenfunye chance ekifulumamu sijja kuddayo. Era saddayo. Kwe kuvaayo ekyakomyawo. Kyekyannyamba. Kuziika maama wo. Singa RIP. Singa tekyali ekyo. Wandigumye n'omala. Osanga nandigumye. Okay. Kuba nali ndya ekikulu kya menno olya weebaka n'omusaala bakusasula okulya okwebaka n'omusaala nakomawo mu 2018 mu 2019 wakati awo mugwomukaaga n'ogwomusanvu kati n'embeerawo
bwenabeera wo wani eno nenoonya omulimu kuba ssente nali nina butini nnyo nga tebusaba kummaza kate byali bineetagisa byali bingi kati nenfuna omulimu emukono awo ku washing bay bagiyita JR naziga webazoza naziga then kwaliko restaurant kati naye nkola mu restaurant service nenjiga ebyokufumba nenjiga okukola juice w'ekikajjo actually ndi mulungi mu juice w'ekikajjo nembeerawo era we nafuna ssente ntonotono kati nga omanyi okusomozebwa kw'ejo emirimu egy'obuteebaka era uganda wana abasajja basumbuwa n'obusente nga butono nengamba kanziremu ngobe ku byogenda nenziramu nenfuluma nafuluma January owa guno omwaka nga 15 wenagenda Dubai kati Dubai abadde okola munda bwene Dubai nasookera mu kyumba kya munda Dubai ekirungi kyayo nti emyezi mukaaga wegiggwako oba osobola okufuluma oba n'osaba omulimu omulala bwasiwa waddemba okutawalira akutaddemu ssente mmeka aba alina okuwa ofu aba teyagikuwa aba alina okuta bwoba oyagadde okufuluma ku ofu yo ofuluma bwoba oyagadde obanga naye akkiriza naye nga tekiri komparaza naye amateeka gakkiriza nti emyezi mukaaga omuntu asobola okufuluma n'afuna omulimu kati okola n'ofuluma no natuuka nga mu January naye nkola ekiyumba era kyali kyabawalabu naye nkola naye ekikyo kyanyiga kyekituufu nga bakusumbuwa ha musajja waawe yansumbuwa nnyo era yanenyiyo ekyeyo mpaka kati ngaakwaniriza asabiriza ate asabiriza ate nga balina ebintu bye bakola ebikyali birungi ebyabwe ebya kalico kati ofulumota ekiyumba ekiyumba ekyo nalina messages omusajja oli yatuuka nga nkwana reyanda babwati ndoza yaneegomberawo kuba bampa kea gye nali sisuubira obwatuzinga mukazi wobulungi mukazi yena yali mukulu aba yali mukazi mukadde nga mukulu kati omusajja oli yampa kea nyo nga ne bwensinda ti akireeterawo mu budde ne bwensaba ki nga kigira mu budde abadde ayagala ki oyo mukyala tukyagenda amaaso tukulakisamu nyo kwanga mutugobera akayisemu katini obadde okyangamba embeera yakola etya embeera yoyo musajja ng'atuuka atandika okunsindikira omumeseji ku ssimu today I'm not so tired nemugamba nti nkoyemu kati nali manyi oba alina kyayagala okuŋŋamba oba omuyambako kale famire gye nalimu nga omusajja alinawo batamani be nga batamani be bawasa bakyala baabwe ne bazaala abaana kati ye famire be nalindabirira mutabani n'omukyala we si baali abakulu kati abakulu nabo balina omukozi owaabwe kati nanjagala omusajja omukulu tata waabwe kati nga ye yanfaako n'okusinga boosi wange n'atandika okunsindika omumeseji ekiro ndi fayini ndidde bulungi nina kye neetaaga kati natuukane neebuuza lwaki abunsindikira kuba namubuuza lwaki ombuuza bwoti boosi wange waali asobola okungulira kyemba neetaaga nagamba nange ndi redi okuwa kyonna kyobeera okola ki kyobeera oyagala yes kati meseji asinga okunsomooza ennyo kwe kuŋŋamba nti muweereze ka naked picture kange era we yakansaba natya nenzijamu ne paniki nentandika okukuba euganda essimu nembuulirako mikwano gyange nga simanyi kyakukola ne agenti yennyini eyankonectinga nembimubuulira kati agenti yali akimanyiko actually kyanyiizana nnyo nti yasigala aleeta abanauganda awo naye ngaamanyi emize gyawo ko nze yangamba kale singa nakugamba lwakuba neerabira okugamba omusajja nti ebyabikola nemugaa naye nkoze ntya nga naye tanina kyakunkolera era yasigala ngamba nti gukola mirimu gyo maybe ng'oyagala kuba agaba ssente neŋamba agenti yakuwaayo ate batugamba nti oyo oyendeguza mubawalabu
baso kusala kwa mtu baso wolo kutta kubogwa musango otyo kati akuwadde yo tono akalofu na sali mwangu ntunulo mwangu na sali mwangu otyo era nagana kati tena kona ne keeping a message ezo otyo nze musime nga deleting nga nzikubye screenshot Nes sharing ane mukwano gwange omusirifu atasobola kugera nnyo kati okulemagana kwa mwe nokutuuka nti kunemerako kozo nakulo mtu atambula ne tugenda ko family wala ne tukoma uchiro walio kapate okay bwe tuingira kusanga mukaga ewako gwe chiro najja na mpita kulugundi yafe kulumu yafe twaina rumu yafe abawala kwa twali abakozi babiri kati olio mukozo omu azine mukozi wawe chali muwala kalinga ino obuzibu na amatu kati yenga tebatera kutambula nnyo naye kati ngatero sigale waka kati kolo ya sigalawo kati omusajja nzengeri jenali nnemye natandika okuperebeza oli kati bambi chali mu wafalafala ne chinyumiza neza na lista mugamba na nyumiza na ngamba and babaze na ngamba ekirongendeko mufumbira njagala a mufumbiro mufumbiro kala mufumbiro gali abiri ngagasiba ngagasiba naye chironga muita chiro kati uyangamba za nategerera uchagenda omukola chi omugamba kuba bolemererwa abayagala kukwata mwancho otogo gali option yebedda ku kati nange bwe nakoma chiro kusama mukaga na asanyuka kati yakola yali anenze mufumbiro abataize mwebi abanga inaamaye na mpita nanga Sandra jangu kati nengenda yo kati wenagenda yo na nkwata bwati na nyweza mabee rena ko mufuno menyumba yawe era nadduka paka mulumu ya fene negalira okay na mana mwena kubiti mulumu basikulao kati omtaba nina jana ambuza na Sandra tubade tukwagala nyo buze buchibwa sanze ne family yafe ne mga chinjaga da chirichimu kuda Uganda Naye COVID rede yaliwo nga ebisawo enkimanyi sibigule naye nga nze njagala bantu atwist ngende ebweru ngende mu accommodation oba nfuna omulimu omulala kati omutaani weenemerako ennyo n'angamba Asandra tubuulire lwaki ne mugamba oli musilaamu ate nkulaba okwata Quran ne mugamba ogenda kwata Quran ate oyina making a sure nti nva wano kukyengenda okugamba na kwata Quran ne mulaiza ne mugamba obulamu bwanga ate nkuba famili yange njikubira essimu ngaokutte Quran ne mbagamba nti nkomawo ngenda kuba mulamu era ne nkikola ne nkubira jjajja wange ne mugamba nfunyemu obuzibu naye nkomawo nga ndi mulamu nangamba kale tewali buzibu ate omusajja n'amala olayira nangamba buzibu ki okujja wano ne nkwata essimu yange ne mulaga emeseji za taata we n'ekifaananyi kye ne video ze dance ndikirezo se. Na bila banatia. Bwacha. Bwacha yancha irao. Ono. Yes. Ila tia damu kunyega. Bage ne babala sente zango msala gwange. Ne bampa passport. Kalo okumpa passport okwali mu buzibu kuba mukazi wawe yaita manyi songa lachi. Atenga no msajja mpoleleza ne mege na police. Okay. Kwa kwa limu saa. Bandi batu wa dengo yenyenji bulichimunga wa manyinga olimpia bakuwe bintu binji. Kati, mkazi uwa waka na abinzi jako. Nanga bulichimu chetua guli la chilekio wano ke. Nye mpale zenyine bazi nzijake zomu. Sote vya alivyamu. Kati mkazi ya gana nzije iyo nsonga rachi mkolachi. Uwa kwa natabula family. Rachi ngenda. Na ina lemela kone mbaga wa mganyo kumpa passport ya ntugene kupolisi. Nga baba agamba teli polisi tumwe passport. Mama agamba nenda juki la mbarabu mkazi ya kolachi. Ya salao. Ya salao. Kati chali ya ote vya alivyamu. Na inga muna nge simule kayo. Ela navayo na hiru wakuba yafuna umulimu. Walala atina alifine. Kati wovayo mshiyumba. Bwe vayo nagenda. Bama ni wakuta? Ya, bama na nevanta ni wansasura na wakonsasura. Niwa gamba, kati wakwane lidewa? Nagenda mtown, ni mwa Dubai town. Mkovidi? Mkovidi. Nagenda nefuna accommodation. Nakuwa, nefuna we. Kale accommodation na bazi tekida, bazi tekida. Kwa zizi ya? Ya. Nensasura katanda, nintani kwa ukwe waka. Nga we ninde, umuni mwa umulala. Tusobolo kwa playinga online. Kila nageza kebe online. Mewabena wa mkwano wewe na limfunyao na mbulida mtu waluo na yae tago mkozi bichi bichi. Gendo kole.
kati nenzikiriza koze nali njagala okukola bwe nakkiriza obuzibu era nafuna chance embi yes nali njagala okukyusa naye nga nina okuteekamu commission ate sente zaali nnyingi kati oddamu kimba third time ekyokubiri kiganya ogenze mu kyokusatu second time okay kubeno dubai kati wakolayo okola ebbanga nakolayo mwezi gumu amazima nenemererwa kuba ennyumba yali wakati mu nsozi emirimu mingi yali teni nakwebaka nga n'okulya kwali kutono nali fujaira abategeerayo kati osalawo oddukeyo sadduka nekyanga nengana okukola nga kinsoseeko bakunta tekwali kwangu bangamba mbasasula kakade kamu okumpa passport nkolo de bali bagikutte ne mbagaba bandeke nfulume ebweru nenfuluma ebweru yani nenzirayo nensasula accommodation sasasula kozi nali nfunye emikwano nayegatta bugasi na mukwano wange netwebaka ku kitanda kyo nenzira ebweru nalina sista yange alina kampani gyeyakozesa nafuna omulimu omulungi kati ne ndowooza njafunayo chance nfuna omulimu omulungi kangendeyo mbanyonyola ebizibu byange bajja kukola ki fumpa nengenda ku third bill company bagita third bill teyali byangu kuba bagezaako ebyogo baku passport yange nebigaana ate nga bali ready okusasula omukyalo yakakadde sawa omukazi n'alema nagaana ne banta kati mu process eyo bali bakisobola kuba third bill ya government mu Dubai bali bakisobola naye nafunamu obuzibu nti ate yembeera ewaka grand wange n'alwala ate nga y'omuntu gwensinga okwagala ku mutima so nezigweramu ddala amaanyi nti alwala nga sirina ssente sirina mulimu kayi nalowooza ebintu bingi nengamba ate oba osanga nandibaddewo waali embeerawo mu bulumi bwalimu kati bakuma passport omukyala kati bakuta batya passport eyo naddayo buto ku muntu eyankonekti nga kwogwa omulimu omuvubuka eyaguleeta nenjogera naye nangamba kagende weyakola ki weyagujja kati weyagendayo naboogera kati omuvubuka yali agudde mukwano enewe nange nanyamba awo ekyo kati ekyampisaawo awo ekyokumanyisa kyekyala nekivaayo ngaolikina okweyimirira kati nga naye alina okunyamba kuba naye yali alina kyeyali ayagala gyendi kitegeera bulungi kati bwe yaddayo eri ku mulimu omulimu gye yagujja nanyamba natuke wa agenti agenti naddamu nayogera ne bali nenkwata akakadde kuboozi nakalina nenkabawa nebampa kati omuvubuka tebyali byangu bwe mumma naye nagikwata nemeseji nkyazirina eza polisi kwe nali mulopye naye nakakwata angamba sente yateekamu transport mungi ogende wa agenti yaleeta omulimu zirina okudda oba nga oganye bya biri netubeera mu ekyo ate ngolode nali times of processing ku ticket kwazi nali shuwange omusajja oli bagimuwadde nze olwangamba nti bagimuwadde naye ngakanzire wa uganda mbonyebonye nnyo mbikoye kati bwe yakalemera nentandika naye ate omuloopa buto ku poliisi ngaotubina abantu abo kati omuwangula otya ku poliisi yatya poliisi kuba kati ngaoyo omulenzi ali talina lukusa lukwata paasipooti yange kuba mutuuze butuuze ate naye yajja kukola nga naye anoonya bunoonya ssente kozi bali basiba era baali bajja musiba tabakola ki nasasula sente z'amafuta zokka ez'emmotoka eyamutwalo ginona dirambe biti nali nsavinzeyo kasente mu bbanga lyenasooka mu kiri ekiyumba emyezi omukaaga nali mpezezaayo ku kasente akatonotono
Nja namusanga kyali mu mbeera mbi because yafuna stroke yamukuba. Naba nga akyalira mu lupiira, afukira mu lupiira. N'obunafu bungi n'obukadde nga wamanya omukadde kadde. Akyali mulwadde. Kati bw'otuuka wano, wekusanze nsanzeewo saluuni. Otyo saluuni eno. Natuuka wano, nasooka ne ntunulamu expenses ze ngenda okukola. Okusaasaanya. Ng'era ngenda kudda ku zero ate era nziremu ndoote ki ekyeyo okubonaabona okulala. Kubanga wano webigaana era oba oyolekedde ekyeyo. Kati obusente bwe nali nsevinze nebaza Mukama nabutematema. Nafunako poloti. Kikumi kw'ataano era ekisoga. Si ya sente nyingi kuba eri mukyalo bayitawo kiyoola. Era weeri. Anko wange anyambako omwami nsenseuse. Ogifuna. Nengifuna. Eyo nebeereyo eyo neŋŋamba oke ezo kazibeereyo. Olitabukira eriko eyimirira. Erinnya eyimirira. Kati obusente bwe nali nsigazaawo bwali butono nnyo. Nashoppingirako jajja abaana. Nensigazaawo amazima saluuni eno. Nakitandika n'emitwalo kinaana. 800. Musasulako rent? Mitwalo kumi myezi ebiri. Buli mwezi gwa mitwalo etaano etaano? No, mitwalo kumi. Okay, mitwalo abiri. Mitwalo abiri. Kyokka kyekyanyamba lero nazikiriza emitwalo abiri nentandikira awo. N'oteeka bino byendala? Nengula bino second saa kutandika na bipya. Kati nasanga oli naye stress mpya Uganda atunda bintu bye. Ali ku budu wiyo. N'omuganza kankugule mangu. Nemugulagula. N'osekayo bwe yali atunda? Yee. N'oyingira bwe wano? Neyingira wano. Kati nagula materials ezo endabirwamu obwo obushedi okujjako sink mpya. N'obuzikozigwa obuntuntu bupyapapya obwo. Kati emirimu gya Uganda wano compared owangande kontya zijja ntono okakasa. Ya zijja ntono kuba twamanyira nti eri bw'okwata ddira mu kikumi mitwalo kumi. Ate ekikumi kya wano kapaani kamu. Kati obalabalamu nga n'okwata ebitwalo kumi kikwetaagisa ennaku nga bbiri. Kitoofu. Ah, sina naku bbiri zokka ne wiiki. Ng'onoonya kuŋŋanya mitwalo kumi. Kuba wano nakagulawo nakaweza wiiki kati. Ng'okubala ng'okukola. Abaana wano Uganda teba sente zino baziraba ng'enteni. N'owunziyawo ogamba otya? Nti ntyali sente ntono kasita obeera ng'omanyi ekyozikolamu ne like kirungi okubaako ne kyeweegomba ku ezo sente ng'ozifunye. So kikuwa ky'amaanyi nnyo engeri eyozikwatamu oba bwe tebwogera. Ya, n'okugisaasaanyamu. N'okugisaasaanyamu. So to me, sina sente ntono. Okay. So buli sente emanyi value yaayo. Kati, bwe tuna abaana abali wano abali ku ground abasuubira okugenda, bw'okusako experience gy'oyiseemu ne handling yaakyo, kiki kyoyinza obagamba? Omanyi abaana abasinga okugenda bagamba nze nina omukisa osobola omugamba bireke oyize wano nagamba onnemesa gwe nga wagenda toyina okitegeera toyina kyofunye biki biki naye nga my dear si birungi nnyo ebyokugenda kubanga wano e Uganda ensi esigala ki Uganda ate esigala nsi yo nti osobola n'okuddukirako ewa gundi n'akuyamba naye eri neofuna obuzibu n'oddukira ewa gundi kuba ne kampani zenyini zitumazeemu amaanyi. Buzibu ki bw'osobola okusanga ne kampani zezo? Balimba. Ekituufu balimba. Basuubiza ggulu na nsi? Basuubiza wano ng'okyali Uganda okukufaako, okulondoola. Naye ne wenjogerera essaawa eno, waliwo mukwano gwange bamusiba. Twagenda naye ku enjazi wa Mita Pauline. Naye nga bamusiba amazeeko contract kozi yali eweddeko ng'esigazaako week. Naye olw'okuba baali bamubonyaabonya so kati okudduka poliisi n'emukwata kale okudduka si kirungi naye ate yali yeetaasa osanga wali kye baali bamukoze okudduka kuba aba yasobola okuguma giri emyezi ate n'adduka ku last moment it means yali yenyiddwa so kampani n'emugamba yeeyiye paka kati anavaayo waliwo abakakomawo nayogeddako nabo ne bagamba nti azinibo tebannaba okumuta akyaliyo mukomera. Okay. So bingi sinamufunaku simu nga y'omuntu kubanga ali mukomera naye ng'akyaliyo
tekitufu. Oh, wow. Bwe bityo bwe biri stories not tuzifuna sometimes tuba tufuna experience gye bayise. Era bambi nsaba bamuyamba aba angels. Abagambi. Angels emasindye. Okay. Kumanyi madamu Mariam. Bambi muyambe Pauline. Bayambe Pauline. Cause nange banyamba so bayambe Pauline ngawe banyamba. Okay. Mr. Yasin, umwana agambi yamba poli okuva ku enjazi limited njimanyi side za umachi yidye waliyo nali Saudi ku office za yaba maita alabideli Mwoyamba abana bambo bonabali yewelu beba sivideyo babele bali innocent olusi bali mmelelua olembele beba tusidua kwa neba salao baduketeli ya njagade kuduka mchiyumba siko chini? Chitofu Nae mbela ya kudusa. Nemusarao nemuduka. Ebanga na wazuri ya wabeda yeba deyo. Wazuri nga wana amekaba hatu loka mbiyomba. Wabana wanji. Sifu from Angels. Nae mwakampu ni agenja u. Na watake na mbauli la. Wabana wanji. Kustreet. Nasi kustreet. Baba siba. Kuhuza iti watambuli la kustreet. Oru kufurumanga kuteka mjera. Pasta police kuwata nga toina bikogera ko. Baba kusiba. Baba kusiba. So ye challenge simo kubeda yu. Ya, nwa kubwe dalu wa viva kuchu. Chichi singo surabane dalu? Manava, kane, oloso manava ya chwane, na obuta lioko, hee, ngatoli ya mbali ya vantu, ngane mili mwokola. Kubwe dalu, ounga, nempita jiba kuita, hati nze nchwane neneo panike. Sandra, mtufu nempita yanga, eh? Weka anga. Ya, haa, nempita jiba kuita, babo gola, bachunya. Kale, there is a way ngati yabatunya amnesi bonna iri aba psychologically ne atedyo nabalonji iri aba lonji ngoli akoze yatenga chicho wenyumiriza mcheyo chena nyumiriza nchifunya mpoloti nchifunya business plot ne business yes jo managing akati yes sazo nogwesi obola muwo yeah kuba I self attend nkoze sa sama boss now oh okay I self inze akola patanize nabantu abenja uno then I invest in no investing kitegeza na future. Ukikati hata yu msajja, toke nafuna? Msajja, aja kuja. Aja kuja. Nganaye mkozi. Okay, with time. So, mwuchuli dea gami msajja wata wakula temuja. Nenga hanyi badana anonya. Zewa wasio Manuel, mwe bali njoku wanga mtu kogele ya tusenzila kugana na lifestyle. Nino mchala Sandra na antumwe. Ze singa kumanya la Sandra Paul. Mwe bali mbozi jompani. Tambu depo ke no, saidi ze mukono katosi road. Namiya Nsuwe, chungumka trading center ako. Okay. Jomsanga, chakwiki lako jari, eladu kanya mibuja saloon, hairdressing. Chile geza, owe Dubai, ngozeke mukono, obo ino mtu waliye mukono. Amgamba atia? Ni mulunti nyo mu dreadlocks. Mu dreadlocks? Yeah. Okay. Mulunti nyo mukona dreadlocks. Chile geza, so kwangu ovude, wali yonaji ovude. Noja nosanga Sandra na kusipa dreadlocks ezo. Noje mukono. Nuwa gira kumunachiyo muno ya tandikao business echi. Nujoba no weleza muna alie na agalo muna azamu uvi. Najene wa muna azamu. Cold wave umu ina relaxo umu ina. Nengira binji live vini yona wevili. Rollers yonu wikola. Yonu kusa kumbiri yone. Yonzo kubuza. Ema ngo vyo gira konyo. Hei. Nekan fesho weka. Mbira wa wano mbira. Na asaja tuba kola kola. Ok. Baba kola feshoz. Tuf. Ndino omukuru wano sebo nkwa nkula musiza kale sebo oliyota tunji sebo amanya ko gwani bampita kalugendo chali si aka MC niyo nenga tuli baswat entertainment nkola ne swat yo MC swat MC swat yeah eno emukono je wava ba comedian eyo yensibuko ya ba comedian abakavi mu Uganda ngani ngaba madira atandi chiko okay waliyo na abala banji banji kale akubanga abambe kwese kwese tugenzo gena mu covid nga kintu kitandise bulungi ngira nkikola bulungi naye nga tuinamo buzibuzi wa manager na abatwala ku bivulu baga mukali bapcoming mshoke mbere mabega tunaba wedda mulindemu naye ngo laba nabasija baliyo musingo boku mwenga na singo bofunye chance no imirirawo yes sir okay kakati tujja ku doc comedy katono yes sir nkusanze muno mu saloon eno yes sir no mchala Sandra mchala Sandra manyi omutegera ati mchala Sandra namutegera okuvala na msinkana emabegako okay ne msinkana ne tukwasaganya ne tu nangamba akoze ekintu
nzije tukwasaganye business okay. Ne tugatta obwongo twagatta bwongo kuba buli omwana ekyo kyasobola okukola ye yatandikawo ekintu musibi n'ebintu nekola litaki okulokinga dreads okay. Kananga tenembanga nsobola okusala buli omu yetaga munne yetasobola sala nange unisex salon yaha omuzungu bwakiita abazungu osala esebun sala yena akola shikurabu na asiba n'abazo siba abakyala okay. Esebun sandro nali embeera ze zitya embeera ze simbi situnamu funa mbuzibu okay. Situnamu funa mbuzibu nti oba yakomawo okuva bweru nga yekyaye wali abaddanga yekyawa nga kye bamukolera gino tukeno nga lutalo nga tasobola ku kukwatagana bulungi na mekwanga juka onje bamukoleri adda kimuli ku mutima bye mumugamba naye aba yagala tisi yesibire mu nyumba nashandula sando kyeda kimuli imu okay. Nesebu wow that is it ono partnership yo mchala no mwami okola tete yakusangika sometimes ili ababa yekwana babba na mchala wa boyfriend girlfriend story tebiri mu kansu bila wakati wa mwa ebintu ebyo shagana birohozako omanye mbanga mukola ku muli mugumu nga mwekwano banga mulimu mami na mchala chinzo obutakola bulungi mazima na ba customers omukazi wa najje kizano omukola ko ne wemola ngo oli musajja nga mukazi wali wali lutalo atenga bino bya majja kwemola na bakazi ndya bino babya kwemola kwewe weta no bibanga bya kukolera dala gundi kanesha ndwa na nyisinga babawe nambera wali nga akakolera wano kiza babayi nago akola akati ne bibamo kwe nga ndaba mufa ko nyonja zimba akatima kati namule kaya na akola chaga nange nko achenjagala kubanga mbasi muina ko kurasha yeah what we now go anyway ngagwe a comedian yes, sir. Ato sibane mvile oba osala yes sir abantu basinga wali entertainment ngaba yimbi abato bafuka mitibagala bikola oba magazi chi abo amagezi gemba wa bali mu kwete kama mama wa gali okay ama wa gali mavi nze banda byo ku stage nyinji nze sija kumenya kuba nyinji chinda chinji chiwa chinji naye sina wenga nakolera nze neka sasiro muyola okay. Kubanga waliwo twasana twina ye abakavi mchibuga nga bakavi okay. Nga bali talented nenga tebagala ko lwenswa nga banda ba ku stage ye jini ndi wakavi we jini banda abatyanga mpota awo njali ja kuta my friend nga wewe waniseri nyeri nyate bali lya lyambuka lere nchane ligwa okitegera ne bali ne gun nero kijanti juzi bamkarakate mboko ne ali wakavi nga teria munya mwana mukuu arab nga tazikwa atya kunwa na kugama bombo krati nga laba tancha zagaza okay. Nyasawa zino chempa ba upcoming obana abakatandika nti muve mukwe nyoma okay. Wechibanga iri kiganye wechigana cyo kutema amatoke tunde nsenene comedy tugobe bugo bintu wechigana yo tuchisange ncha ba comedy ndi tsabanna mwenga ba madwata nchiko yesel be ba representinga mukono yesel ba ran rain ba representinga Kampala yesel baba yambiye ko kutwamza ku talent ya mwene bako wetuka mabami abo sija bogera ko bubi okay okutuyamba kwa bwenye sikutegede bulungi kubanga ye muntu gojo gambo kuyamba ashoka nakumala mu amanyi toja kushobola byo kulate babitegera nengo labye kintu chakola nayo chokola bimachingira munjo kuatagana kuba kutuyamba kwabe kwandi bade kunti boye bandi tuberede mune bagamba bana abe wafe tiruja balekerera ne atebe tuna abantu abokutope wafe tanda bade batuyambye okay mamadi atinechiko si batuyambye Wali wa mukono. Ndi wa mukono wenyewe. Ni wali wa product yavu de mukono. Ngabara project yawe sizitegede bulungi ze bakoze. Bado meza Nzemba uri akampala le bachi kwa tano badukira akampala. Simanyo baba ba mukono wa Madirati. Kuba akabira wa mukono ne. Baduka yanti. Kwa wakati ba akampala. Madirati andichiko baba akampala. Okay. Ochitegera. Sija bogera ko bubi. Kubanga sibaina kibiche bali bankoze. Wabula tebatu sisefe ba upcoming ya. Okay. Ro uri da Madirati andichiko ba akampala. Abonkono nenga bibakole bisinga bya Kampala bibambasada bakawunye mu lale team ne se bya kawunye mu lale mudoka zempaka team ya manyi bibambasada ba Festino na fetubala babulabi kubasira babya bibakoze nyuma kati yeso tumaze banga tuli mu mondongo yeso comedy wo mtambuliza ako wa comedy wange ko yakola yao kubukiripu nengeri jeni nti sina ka sente bya simu bya kweyiya omubulabika bubito sobola busindika ku YouTube babulabe nenga omububayo ku YouTube kwe musi bajiita MC Swati 256 bubayo okeberayo kono tukeberako tubayo bukola banga tukakoze bubito nyiga mnaye ibintu bya kamera bino si ndo masoloji kwa tsanga mwaka yes sebo babule Facebook kwa sangiba Facebook yange erini erinio
Eri niyo biri kumi na mwenda, oba chalisi niyo. Nalabaji, nalari MC Swati. YouTube eri MC Swati 256. Ya sewa. Ni Facebook ina nyinji. Mkali, emu ya Swati, emu ya nge, sija sumako ya ngezeka. Umuntu kukua na yaba mulongo muno. Okufa kwa radio. Emu ya Swati, emu yo. Okufa kwa radio, kwa siba muku wizo. Kwa msibida dala. Kubanga sana ndoso wa kugamba na ugamba ready and wizo. Tugamba katisa zino wizo. No mugenzi moze sire dicho. So kufako cha mukosa. Cha mukosa. Tegezo omuntu gokwa naye. Ino kubanga cha mwendo joli. Okay. Kwa guno mukolo tukisha kuba mungalo goka. Okay. Ino kugata ko guno sebo. Okay, tubagaliza okudukanya salonyo bulunji. Yes, sebo. Nafe twe yanzo kujja ko ne mtu kuchaza kuigana na lifestyle. Yes, sebo. Okay. Kale mkama wange si chibi. Yoyo mkulu niyo MC comedian atenga asalamviri. Ya salao napata ninga ne mkwano gwe Sandra yava kucheyo. Bakula, edansanze mirimbaji dukanya salungi tambla bobi, they are very fine. Mubede bulunji mwedaba.